Peter Banjo nawe damu yayimba kayundu sitting politics politics simuli tulaba yenkola y'obulango bw'ebeera Peter Banjo man amanya nze sentabe mudaku mama y'omunetaza naye nze siri mu politics nina ensonga zange ng'omu lwaki mu politics naye nasalawo okukola mbeeko kubanga buli omu abaako nekyakola nga bayibuli lwegamba gy'otakkiririzaamu naye Korani manyi era naye erinawo ekyogera nti go and make this world a better place to live in. Njagala nange okubaako nekyenkola oba oli awo temuli nzijukirirako bwe ndibanga nyenzi. So Peter Banjo nyimidde ebbanga nyingi yotubeeyo nyimidde ebbanga ddene nnyo nnyo mu kuyimba emala n'ensiikinga negenda mu real estates negenda mu businesses ez'enjawulo ezinyambye nange okubeera omuntu kubanga oba oli awo nagenda okulaba nga example y'abayimbi ekyali ntono example gyenjagala nange nayagala ku example ya Sudiru y'abantu nga Basudiru abo bahamba nga bw'obalaba prominent people boogera kwe boogerako ng'ate sirabawo plaza ya Sebadduka wadde nga yasigala mu nfubo oba eya kakyogere kuba katetulina kwogera ku waliwo oba yaboljo ku kafeero sirabawo ki okitegedde nange njagala abaana bange babeereko ng'abaana ba Gakaani oba oliawo njagala naawe ababo babeereko ngaabo so wembanga nina kyenkoze nembala paka at least ambaze paka kwataano nga tubala paka kukumi njagala n'oli atandika okutandisa okutwala muyigirize nti bwova kwemu otuuka ku kumi nodda kwabiri kisoboka kitegeera wadde nga bangi abataagala njogera ebigambo bangi nnyo nnyo tobola nange mmaze ebbanga nga soogera badde mmaze ku bbanga nga nagwamu n'amaanyi olw'ebintu ebimu abantu abagagga tebaagala njogere bigambo tebaagala omugagga teyagala muwaavu akole ki agaggawale kubanga ayagala mukozesa his advantage or her advantage amukozesa ebintu ebitaliimu nsa oba oli awo ebitaliimu magoba gali awo mulamwa kuba ffenna tukimanyi tosobola kugaggawala ng'okozesebwa okumala obulamu bwo bwonna kitegedde olina okubaako n'ekyobuuka n'ova wooli ate n'ogyewala nawe ng'oyekozesa so kati nosalawo obuuse ensalawo okubuusa wadde nga kirimu a lot of risks ate ne bibuulira nno munaawe ebifaananyi bya Winnie Nwagi bwe biyitenga nange ayina akabina bifuna likes bifuna biki naye obabuulira message ekwata ku bulamu bwabwe n'abaana baabwe ne famire zaabwe ate tebaagala kiwulira munaawe ogenda okulaba nga likes ntono ogenda okulaba n'ogamba tebansasula ndi ennyo kiki ate newe ngenda okulaba nga buli kimu kubaamu okuggwebwamu amaanyi naye gwowadde empeke ne waabeera omu abatali kwerabira yama omanyi omuntu akoze okwebugunga bwomu kyobalabaga mulya mamba abeera omu bonna tebalya mamba naye oli bwagiri omu agiridde emamba ng'agyebira nti abe mamba balya n'emmamba ekitegedde nerafo omuntu omu oyo kayogere naye bagamba omunafu alingiriza nnyo mu kifo ky'okukola weebuuze oli abikoza atya kikulu nnyo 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 wabula to creating your own story to satisfy your own guilt okitegeera osobole nemereddwa bali babayamba tewali ayambani taliyo tebakulya sente mikiwaini mulabye ng'azimba ennyumba yakugamba zizimbidde emyaka ekizikku 7 kanimaki naye ng'alina ekirooto kye ekyokubaako n'ekyo kitegeera zetuya zegombadde ensula mu ggeto 3 rooms mu ggeto kitegeera 3 just 3 years ago naye nga nina ebizimbe n'ebizimbe kiza n'abapangisa abalina eshawa n'amazzi agookya mu kuba nayina ekigendererwa nti ate bwenvaawo ate ngenda kusula webasingira terafu ekigendererwa kikulu nnyo naabo aboogera bagamba nti bannaaye
Nicky Wine si kyekikulu oyogera wenawe olina obulamu kitwale ng'ekikulu sooka okkakkane bangi bw'aba ayogera oba ayogera sooka ogambe mwana kiki kyakuyiga kyenfunye mu mulenzi ono ali wanayogera kuba nange nandibadde ewaka nga nenywera obuugi ekitegeera I would be enjoying my little money that I do have but I'm here muzze bwe munkubidde bagambye kiryoke mujje bannange tubeeko nekintu kitubuulira eri abantu terafu kisoboka nkwata obuvunanyizibwa n'empandiika obutabo njagala nga ettutumu lya politics liweddewo biki ntandika okuta ebitabo abanaabisoma badde naabisoma free of charge abanaabisoma banaabisoma abatabisome no problem ogwange emangu so nedda kiseera bajja bimusalako naye ng'ali mu kukolesa naye ng'ali mu kukola kitegedde tatudde ali mu kukola so kati bangi naye dakisa advantage alina nti ate afunye advantage y'abakulu be ne bamulaze ate oyo oyinza okubeera ne mukulu wo nga ye yasalawo kuba obumwezi kitakuwa ekyo okitegeera tewali nnyo kyamaanyi challenge gyakuwa nti nange nina okubeera bwenti kitegeera naye kaakati ate n'ofuna chance n'ofuna bangi gwe muli mu myaka egimu nga yakugamba ebigambo ekitegeere ng'alina amabavu mu ngalo naye nga ne wano tuli kufula wakagimaliriza kano twakakamala nakeera naye ekisinga okuba ekikulu kwe kukola kusasula muzeeyi kusasula okukola nkulabyeko kati bangi lwaki wasalawo ekiba kibe si real estate ntera obagamba nti eringa summary ya investments zenkoze nabagamba ku pool tables nabagamba ku a lot of businesses zisandyagadde kwogera ngaoba oli abo bajja ziyingirira naye pool table gyonasanga onagamba nti bangi okitegedde oyinza n'okuba ngaoli awo naye ng'akuleetera obutambala nogamba waayo wakatambala gitako nga wabanjo nga naye alina wafunira nga nange nyina wefunira you get it so buli wosobola okufuna sente nga tobye okitegedde zifune kamukamu gwe muganda bino byonna this is just njagala tutandike yatulaba ayebuzabuza tabanafasi naye witani nakapito mutono nakikola bangi banandikoze kuvaawo obutuufu kaluku okugamba watandika otya nenkeera tujja keesi naye twandibadde tugamba bweti tugamba nti waliwo omulamu ogwembadde sitakulinga kubanga bangi bagezezza okukola people work but why do they fail kubanga bakola oli akeera ku makya nga alina kukola naye naasula mu muzigo ogwo gwe gumu okumala emyaka 5 lwayi nagenda nga mulonyi nagenda muki things are not changing why ensonga lwaki mbadde njagala I do want to talk about that why do people fail kati tuli ku muntu ki owekololo owekamokyeno wansi buli omu lwaki olemererwa buli omu ayagala okuwulira ebigambo bino si buli omuntu ayagala okubiwulira mukanange si buli omu lwaki tulemererwa naye yesu bwe yaleeta good news bagamba ene sijja kwogera ku yali lwabasiraamu bagamba nga totugulira gasi n'okumutta bamutta busi galese good news okitegeera no sandyagadde kikulemenganga good news ndeseku at least message kuba ebigambo byenjogera byogerwa bulijjo naye I'm here to emphasize more maybe in my set the way that I'm setting them present them that is the different way kyendese kitegeere kikyusemu naye nga byogeddwa mukolebwe muti abamu kubamu olumu ne balemesebwa nga nange olumu ojja kuwulira nga sikyabiwulira naye nga nkyasobola obyogera wandibituttenga ekikulu bangi babadde bajja ku inbox kati kikoze tukyambadde njagala kuleyo katakakati mutandisa abamu nebayamba bangi bayamba okitegeera
awo ne bagamba I will name my kid the name Banjo. I will do this, I will do that. That is New Uganda. Faruku abavubuka bagenda okufuuka ekizibu. Kubanga abavubuka bali 80%. Owulira? Tebalina kyakulya. So if we don't, I urge you always for these organizations to come, bateeke mu bantu abasobola okwogera ne bakyusa obulamu bw'abavubuka. We are doing it free of charge. Come on. Let them invest where necessary. Kubanga bagenda kufuuka n'emmotoka mu kkubo tebajja kusobola giziyisamu ez'ebbeeyi. Tebajja. Bajja zikuba abazazi. So it is always better to invest where necessary. You get it? Yeah. I am not saying other way around, but I'm saying what is necessary. What you take it is to invest in the projects that will benefit the people of tomorrow. Yeah, man. Why people fail? Why people kakati munnange era nkaddamu akagambo in the bad or good situation, never forget what is important. You would say mask coronavirus biki naye manya nti kino kikulu ate obulamu bweyongera maaso ba coronavirus bali bataliiwo ojja kulya ojja kunywa omwana ajja kwekati n'okusoma bazzemu. Lwaki tulemererwa? Why do people fail? Abantu abamu batandika businesses zaabwe nga balina knowledge mutono n'akikola olw'okuba paluuku akikoze. Business kalabika bulungi nange kangene kakole naye nga alakinze knowledge. This is lack of knowledge about the business done. Alakinze business naye akakoze olwa interest z'omunne omulala akalimu akakoze kalabika bulungi nange njagala kukolayo ka business bwe katyo nagenda n'akakola. Kumbe tamanyi ono oba oliawo omwana wa muloodi ye bamususulira rent mbalabye nga balina zi library naye nga sente ziva bweru balina batenants ng'omwana akulawo nasaawa musanvu naye nga library emasaka ziribweru. Okitegeera bw'ojja okkopa okitegeera kati awo kampewo mangu engeri gye tulina ebingi ebyokunnyonnyola lwaki bagwa. Eyo bizinesi ejja kugwa kubanga tulina enough knowledge about that business. You get it? We don't have that enough knowledge about tomanyi in and out, tomanyi losses, tomanyi wa kugenda kubanga wokusobola mirundi mingi naye tomanyi wa ofunirako ka interest akawera. Okitegeera tomanyi kuba zirina amakoona mangi. Bwenjogera bwe nti abakola businesses bakimanyi amanyi obumonde bwe ngusuubula kaleero yeesiwala awo nja kufunako kinene naye bwe ngusuubula ku kkubo waneeno owakibusa asika kibusa ngamba bwe ngusuubula ku kkubo waneeno ku kataasa k'obumonde nja kufunako 10,000 awo mbasiija kangende we naafunirako akakaaga ku mbeewe. You get it? So they lack enough knowledge about the business that they are doing. Kirungi nnyo y'ensonga lwaki bafiiringa. Ensonga endala wrong choices. Luusi bakola wrong choices mu businesses. N'agenda because bagamba ataligagala kuwala asuula magi n'asuula magi. Wrong choices. Okitegeera oyinza okukola business mu butuufu nga mu kitundu weeri teriiwo. Nja kuwanika example nti genda mu gate eyo wansi teekayo babiyita bibbaga ebyabaloodi bye bali teekayo edduuka lya bbaga lya ekyebanda eri wansi otadde edduuka lya bbaga ebbaga egula omutwalo gumu n'ekitundu abantu bonna abalinaanya awo bafuna siringi kasamba olunaku nga basitula kale neyo tujja kuvaayo. Kyekimu era kijja okugamba nti doing business in a wrong place at a wrong time.
long time lwaki ngamba bwentyo nti kyetaaga ne walinda ne wakulakulamu maybe esobola okubeera introduced there kyekiringa nga waliwo omuvubuka eyakola 5-star saloon ekamwokyeri wansi naye nga bana esaloon nagiteekawa agiseekamu kyagetemagana bikyanga finishing eka gwe bamututteko eri mu gete eyo okitegera bw'oba tonakwana muwala togendayo kubanga inakwana muwala nogenda nakulaba bakola naye bano mmere ya leero leka nawe agenda ali mu yalukumi kasa budo biri navawo ye nagikubekamu nagikubekamu kyadera kubanga ebyenaku bisekera naye nanzonyiwa okuseka naye n'okuseka kirungi kuba sitera kuseka katonda nyambyemu n'enseka olwaleero amiina so neyiika yakuleeta saloon iyo tuveeyo mbadde mbawekezaala some people do give up so easily they give up so easily nakita ku business nti kikireetera abo nature za business ezimu zetaaga patience nti oyinza okukola kale katugambe wholesale somewhere oba okoze business endala kijja ku specifying naye nga yeetaaga patience bakasitoma okukula nabo in a very given short period of time so see this long period of time kubanga abakasitoma abamu beetaaga okumanya nti waliwo kaadiweya waliwo kaadiweya ababadde bagendanga eri ewala nga balina okuweza kakati abantu okubamanyiza kyetaaga time muli bwabeerawo emyezi ebiri tebannabakumanyira abantu abamu kubajjamu ekirowoozo kyeri oli omuntu gwe babadde bamanyi kitwala time ne convincing tanga na biki byonna a lot of you are new omanyi lwaki bamaama abamu bajja mu maka ne balemererwa okufumba kubanga baagala omwana kyamugambira wakikolera omwana amanyidde maama we yeyava omuswikinga n'omunansinga kwegamba n'alabira ddala nga you are a very good replacement awo bojja kufumba mu ddya okitegeera kyekimu nedduuka eri oba ne bizinesi time yeetaagisa abantu bakitama ekyo nno kikwata ku buli bizinesi nga teziri mobile kitegedde kyetaaga ku bizinesi nga teziri mobile you don't have to give up so easily leero okola akakaaga nga bizinesi erimu obukadde 10 sala pulesa soko nsale ku pulesa maybe someday sometime ekyo nno kijja kundeetera nga sinabikola kitabo ku point eddako ti consider God first buliwo okubeera ne patience mwabafunye mulowooza nti ekintu kiganda bugaanyi mpuliriza si buli omuntu yakonsidaringa katonda takolerawo nti kize akuwadde nga mmanyi nedda munnange si buli omuntu yakonsidaringa katonda kati nja kugamba baali bagala amakyaki mwe baagagula pasente yali egendayo oba amasinzizo okitegeera yensalamuko so omuntu atuuka nekyawo embeera ngaegaanyi n'omugamba n'ebyakatonda gwe sitoli kinaawe lwakitondeka so katonda aliwo kumakuzangulu omanyi amasinzizo ago gakola ekintu kyamaanyi nnyo abantu bandibadde babba bandibadde bakwata abakazi naye some percentage ekugirwa amadiini ekugirwa katonda okitegedde n'amakomera oba poliisi amateeka nago ne gakugirwa percentage naye nga amateeka gokka alon tegasobola kikola okitegedde ojjukira we baggala amasinzizo ebikolobero nga kuti byogamba abamenyi b'ebikolobero bangi nnyo bangi abatinganye waka bangi usi naye kakati buli we wabeerawo katonda nagamba kola bwetubombeeki kubanga ebintu bya katonda byakwewumbeka byalembe byakusinza byasuubi usi therefore consider God in your business or consider Allah in your business
kitegeera ekyo kijja kuwa olulimi olulungi ng'oyogera ne bakasitoma ekyo kijja kuwa connection ennungi nga buli avaawo agamba Farouk nange no tayogera bubi nange okitegeera kirungi nnyo okwogerwako bw'otombolamu buno kirungi nnyo kiki opening up n'ebikisa egy'enjawulo mingi nnyo obutuufu byenjogerako ge mazima tewali yabiwakanyizza naye simanyi ate bya bulijjo naye tetubikola kubanga nja kugereza mu bayibuli gye mayi bagamba galina amaaso naye tegalaba naye nga amaaso gagalina. People choose to be stubborn and do things differently. Waliwo omu gwe nalaba omuntu omu ng'atunda awemula oba amulabwako katambi mukyala ali awo kati ali sijja mugenda nnyo atunda awemula okitegedde then kikulu nnyo then ensonga nga tetunagenda ku kirala waliwo abantu abagamba nti sente myaka simanyi otaba mu myaka weekiti sente zetusobola kuba nazo wano mu Uganda tulina ogamba nti mwana mutajja wa sente ezo sente myaka oba sente bwongo kati munnange nja kugamba ekintu kino nti njakwekeza ku ya famire yaffe waffe tubadde baawo bali nno era owulira ekigambo geto ekitegedde nkanzi gye bwetubeera abaavu bw'ogamba sente myaka Kyagulanyi ati 21 yali avugemu kyokka ffe twali mu geto ziri eri nga neteri kulya kyanca tulya kyami nze ntera ogamba abantu nti saamanya abaana bange mbagambe wakanti muli mu muzannyo nze saamanyako nti balya n'ekyenkya nkitegeke saamanya ate ekyenkya byebiri nga teri okitegeera saamanyako nti balya n'ekyenkya kyamisana Katonda ng'ayambye ng'embeera eteredde kyamisana na kyagula naye ng'oluusi tulya kimu abantu eyo gye bali abali ekimu baloofu tuleme kwewuza n'abasiba enjala ne mu Kampala abakubawo endobo lwaki ekikomando kyakwata nnyo erinnya kyalaye si kya siringi 10 oba oluusi 5 kasita onyumya obulungi n'azitunda ekitegeera tuleme kwebuzaabuza mwakulira mu geto twakulira mu geto mbadde nkunyonnyola kiri Kyagulanyi ku myaka 21 yali ayina emmotoka kati yali ku myaka emeka wa aspiring for presidency. You get it? So it is about the mind. What you put in the mind, it can poison your mind or it can develop it. Okitegeera omuntu ampuliriza bino bifuna y'akantu kati nnyo bwe kati okitegeera ogambe why is that idiot on behind the camera in front of the camera saying this and the other okitegeera ogambe maybe because of this maybe there is some little sense into that. He wants me the viewer to be someone to get somewhere. So esente si za myaka Capleton batugamba nga mu kuyimba bweze myaka 35 beveeko nga tukuba hiti nga bigamba nga pe batugamba wano mu Uganda nga waliwo enjogera egamba mu kasita bweze myaka 35 nga tonnayimba nga tonnakuba hiti biveeko Capleton najja kuba hiti nga myaka 35 n'aba abo n'abali mu musanvu ne bazijingira studio tulabye ne Fresh Daddy yakuyeri n'abayo nja kwekeza mpera music n'aba ne Fresh Kid wa myaka 7 hit. So sente teziriko myaka sente it is all about to start planning. If you consider start planning right now, you will get fruits out of it. I'm telling you. Okulimba okuyiya n'okukola tebirimba. Once you begin, expect something with the time. Lwaki omuntu walaba n'omuvubuka ng'alina mansion ng'alina emmotoka ali mu bulamu obw'ebbeeyi tulowooza nti abo babbi alimba ya Museveni
byaki tabikoze nga mwana muto naye omuntu omukulu waba nabyo tugamba kiryoke eyo mindset naye gwe bwe wali emyaka 5 emabega bw'oli tokyali muvubuka kubanga omuvubuka butandika ne teenage aba muvubuka n'emyaka 38 oba okyali muvubuka you tell me kakati ekibbanga eryo lyonna libakuwadde okukola mwe mujjudde amaanyi mwe mujjudde sharpness mwe mujjudde okuyiiya okw'enjawulo. Why do you expect these people in late ages ate be balina okubeera vigilant? Why is that? You have advantages. Ekitegedde. So bali abantu okubikola babeera na muguumula ate abaana be balina okubeera nga babirwanirira. Yaman kati bangi ekya family omwami tebakiriza nti family kituufu engeri gye mukimeekinze oba engeri family yammwe gyekimeekingamu omuntu takkiriza nti kituufu mwaliko yala tugambe nti tetugamba nti tetwaliyagamba naawe waliyala just 7 years ago nali siyina kayumba. I was a tenant. Just 7 years ago I was a tenant. 7 years? A tenant. Mu nyumba ya mitwalo 5. A tenant. Very good. Nga ndi mu music nga nina Netflix. Nga nina kayondo, nina kalibobo, nina naine nyimba mpitirivu nnyo. Yoina yindi naye ng'olikula mu nyumba ya mitwalo 5. Naye nga nenkola ka hoteli bakayita Kimbewo restaurant amabanja ge gakasule kamoja nga balya aba artists balya byabwerere nga mukyala wange akakolako nga bagamba badde ojja kuswala mukyala bamuyimbi atunde emmere omukyala bamuyimbi atunde emmere nenze nga njagala ssente kolanga business nyingi ne library zobonna bukola a lot of businesses omukimeki Katonda amala najjukira no emu ogattako biyo gyogattagattako kino tekijja lumu nojja nowavinga flat. No, you just don't wake up and down position of flat. No, it takes time, planning, hard work, a lot of stuff combined. Ekimalamu omuvubuka amaanyi banange ekisinga okumalamu amaanyi no ekisinga okumalamu amaanyi omuvubuka esente okugaana okuwera mu nsawo banange esente sinyangu yakuwera ate nowulira wali baguzeewo batunzeewo bukadde 10 wali batunzeewo omugaga yavuddeeyo akola mu gavumenti yaguzeewo bukadde 5 nga kwolaba n'enzeeyo ekyaganye okuwera mu nsawo muzeeyi kakati gegana amagezi genguwaawo tetenkanyiza otya omutwalo gufuula 2 kyetuba tugamba abavubuka essaawa zino mbadde nkugamba lwaki bafeyiringa kubanga eno nzize mbyogera mu interviews ezenja. We can have another interview then we tack on that. We shape these ones that want to develop tukutandise tutya tonafuna mulimu okufunye ngufunye oba nfunye ntyo omulimu oba nfunye ntyo ekyokukola nfune emitwalo 215 nzi maximizinze ntyo okufuka 6 mu mwaka ogusooka okuddako zifuka 9 because it is possible. Nina bembikoledde abandi okumpi nga mubuuza kati olinawo sente meka n'omwana omu nze namuguziza kalungu k'ennyumba ku bukadde 10. Those people you see okitegeera olaba nange bwenfunamu akayumba kembadde mmaliddemu emitwalo 7 n'akampamu obukadde 7 n'akampamu 10 obusatu bwange buba buli I'm teaching them but I'm getting my customers of tomorrow. Abagagga kyebeerabira they don't want anyone near this. They want to have it all into their pockets. Kitegeera ne batamanyi oli atalina abayeekyayo omwana ewaka mubangirira kyebyo okumenya ekikomera akutirimbula agambe sente ziri. You get it? It is dangerous being having people around you nga tebalina kasente nyama kirinyo nyo kakati tuyongereyo ku nsonga lwaki tulemerera people fail otegedde we shall get another interview maybe ng'abantu baliwirira okuwuliriza tusobole
okutandika nti otandise otya okufuna from nothing to something. Be balimanya kye balimpa ajabbaawo entego tubadde tukyagenda mu maaso anytime now to take what's necessary or to take the necessary noise or to take the arrogance and noise, the unnecessary one. You get it? Umanyi obulamu bwanjawulo nawe wakyuzinga bukyuzinzi n'otasoma bwa lawyer n'osoma obwa bannamawulire. Life is a choice. Ng'omubi bw'asalawo n'anyumirwa n'awomerwa otulo nnyo n'asalawo n'abeeramu n'omutwalo oba 10,000 mu nsawo ne luba nga lumumala. You see? Ye bw'aba alaba nga kibamutondera katukulukute tugende maani tukulukute. People fail when the nature of a business holder does not correspond with the business. They do not connect. Yeah. The behaviors of a holder, a business holder, for example, katugambe atunda ali arrogant nga bwe nagambye. Arrogant obamanyi ye teyagala kumanya ng'ali abusive. You get it? Mu butuufu ne bonamugulako ekintu kimu tujja kwagala kudda. Abantu abamu basirisa abamu, they are not talkative, and the business yeetaaga omuntu omujagujagu. You get it? Omujagujagu. Abantu abamu basirise. So ne customer care yeri customer care name it. Kwegamba, what I'm explaining is natural. It is what everyone knows. Bino bya bulijjo. Bya bulijjo. Ebiteeka mu nkola. Kibabisa mu nkola. Kitegeera. I'm only emphasizing on what should be done, on what is known by everyone. You get it? Abamu ne bakuga bannange oli wakabi wa such an inspiration. What that is not adding on my profile. What will add on my profile ng'omuntu gwengambye ebigambo bino enkeera atudde wali nga abirimu ng'ate abigambo omulala. I will say that was my effort, man. Ekitegeera nga omwana wange alina wagenda okusaba omulimu ng'ate wagenda okusaba omulimu nze namuyamba wali eri. You get it? Namugamba nze bampita gundi mutabani wa bantu jamwandolinga. You get it? That is what we are doing future. And we are emiti egikumiza ekirira kati banjo mu mbeera y'emu abantu beekwasa nnyo amalogo kuko ne bafeiringa ne bagamba simanyi ewaffe bankolimira era sirina mulaalo simanyi wetaaga enkoko biki ebiwa ebityo ebibuuzo ebyo bimanyi muntu n'afeiringa kituufu. Kati ekyo mbadde era ngenda kijjako kubanga kiina eno mu maaso spirits kiina mu maaso ekyo nja kijjako obadde odduka n'ekiwagumu ekotayo kiina eno mu maaso. Abamu bafiiringa bambi lwakuba overtaxinga oluusi gavumenti tubalabira ebisolo bizinesi ez'enjawulo kyekimu nezinyene eya real estate balaba nti gyeziri etwala omusolo gwayo. Waliwo ground rent wa KCCA, waliwo kafanfunali wanjawulo. Nagenda okulaba nga omupangisa, nze nagenda okulaba nga omupangisa mukufanako emitwalo 380. Get it? Kakati bw'obanga afuna looni bw'obanga it is sometimes it's too much. It is too much. So taxes zisobola okusuula bizinesi ez'enjawulo kubanga buli bizinesi weeri bagikuba omusolo naye oluzi ba overtaxing. So really wide businesses do fail. Here mu Uganda oyinza okugolinga ku internet n'otasanga byenkugambye bino nze mbikugamba nga experience byensanga nze okitegedde byensanga ng'omuntu oba oliawo byenkyalingako naawe. Kyosobola because there is also a word called tax evasion, the tax avoidance. Nakati mu economics, kati anyway, that is one of the points. Lack of honesty. That one is a strong one. Yeah, a business. Kitegeera jukira mulimu okukolangana n'okusasulangana mu business zonna. Oba oli awo
ekintu bakizizza bwe tozaayo kintu tugamba honesty enkulu nnyo omuntu mwesimbu you can deal with that person in business. Nice doing business with you. You see, if we share that, business zijja kula nnyo. You get it? Nebo odiringa n'omuntu n'akulyaza amanya n'akubasama. You see, ne business abagisudde. That is why I'm traveling on my business. Okay. Ekyakatonda nakyogeddeko. Ekyo kyakatonda kyetwayogedde nti kyobadde otakolinga nako n'ogamba yabamu bapreparinga bawekidokita bagenda omusawo n'amulimba kwata akabugo kano kasse mu nkwawa kamala okaseeni wansi mu musajja okamala okakweke wansi w'ekitabo buli we banajja ojja kutunda kiralo omusawo n'akusaba sente meka n'akusaba sente empiririvu noddeyo ne bitakola buli ojja bwoti n'ofuuka siryabugogo omukoleramu lijja bizinesi ejja kubwa n'okulala ojja kwesiga nnyo ebyo oleme kuleeta tactics bwongo bungi nnyo obubusinga bizinesi because you are trusting that which doctor you get it trusting naye kenyini akujanjaba mwavu nnyo naye yakola bizinesi ye kulinda bakubako wali nanyenye ezo ensasi zaabwe zebanyenya nabyo. It is all about kneeling down. Trust your Allah, trust your God, trust your whoever you believe in. No saba, no mwesiga ebirala n'obimulekera ekirala n'okozesa amagezi ge yakuwa kubanga ebitabo ebitukuvu babiyita gift of knowledge. Gift because si buli human being oba si buli kitonde nti kiina that gift of knowledge. You see? Ate si buli kitonde nti kyogera biyinza okuba bicommunicating byo mu lulimi lwabyo naye the gift of knowledge that is why humans be bali waggulu waki w'ebitonde ebirala byonna. So let's use these gifts to making this world a better place for us to live in. So okwerogesa oba okweraguzaraguza ekyo kisudde bangi mu kikuubo. Ndi mu business things nange bantuukirirako kakati okugenda ku level gundi bw'okola booti ojja kulaba nga bikitunze. No man, you don't know where he come from, you don't know where my God is. He's taking me. So why now? Why is it now that you are coming? Why didn't you come ngasina sente za kukuwa onyambe? So that is a lie. Amalogo si marungi. Sente mbeka ate kyasente kino kapito wakugambishe nsumulula osuna kati abantu bagala nnyo mpozi n'obuntu obulala ng'awoza among business partners. You have to know how to play people around. Waliwo abantu ababi naye kubanga tosobola kubanga oli wekka kitegeera. You have to know how to play people. Namwe mu mawulire mubalina nga oli muwemula oli biki naye nga okubeera naye olina wookoma olina kitegeera. mu business kirina okubaamu. This is life man. Kitegeera tosobola kubeera n'omuntu mu business naawe eyo business kitegeera. So yensonga lwaki bw'oba oyagala okufeiringa genda oyombe n'omuntu ojja kwekanga ekkona ali ate nga alina okukubira paasi yobyo oba nga oyagala simu ya katikkiro nga yalina ogikuba oba you get it. Play your cards right. Bino ebirala musobola okubisanga ku internet kuwa management skills ebyo byonna ebyo basomesa oyo theory gwe basomesa okitegedde bw'oyagala omuplantinga ku ground mu practical zaba takola ebiseera ebimu. Management skills. Okay, those ones some points are good but they are not good to a certain level. Kakati noyagala bagenda ne bateekayo points eza-applyinga mu New York eza-applyinga e London nga wano tezijja ku applyinga my friend nga mu Katanga tezijja ku applyinga nga tezijja ku applyinga
kubanga rules zaabwe singa zikolebwa amateeka gazitebalimu wano kati ogenda mu Katanga nga okutunda oba osala ekifenensi olina okisala ng'oli wooti kuba abaana bajja kisikawo badduke you get it. Nga tezisobola ku applyinga. Banji. Insufficient marketing, not seeking for those ones are there. Banji Facebook ntera nengabe number yange. If you want to start a business, at least fayo sindikira ka message nkudemu nkuyambeko. I'm always available. My number is 0702699577. Give them. Get it. 07. Nekamba we mutieni Airtel bajja kunkubira nnyo. Airtel bajja kunkubira nnyo. Ngeri WhatsApp. Siri single. Eri WhatsApp. Oli single. Siri single. Omaya wanagala kuyigira. Siri single mukanda yange. Siri single. Nekamba we MTN eri 0776699572. Omuntu nga tanatandika ka business. Akube ku simu mweka okitegeera. Mwe ku kadi baiso bolia. Bamanyi kyakola akyobola abaziyita mu sente z'ekisirani. Tewali sente ya kisirani. I don't believe in that shit, man. Those are just words. Ate nabo ne baba omanyi ekintu ekimu oyinza okikubiriza ogenda okulaba nga kyekyo kituuseeko. Okitegeera. Bwana izo sente za kisirani osobola okupulaninga n'ogaggawala osobola nange baŋŋambako nti bwa bisirani gumu nagenda mu studio amasanze ne babagenda oluusi omu n'agamba mwana olabika olina ekisirani not once not twice amasanze gabaganga kaawa kati bwokya ebibingiramu naawe ogamba nze nanyalika mwana bwa bisirani oba owedde mwana you fight. The world is all about fighting. Your fight is only over when you are dead. Era abalwanyi bannamika bedda bakugaba wafanga nga bagamba your fight is over. Yeah. Always fighting. Olwanyi ozukuse kubanga oyise mu tulo tomanyi kigenze maaso ozukuse era ogenda kulwana emisana kijeewo ekikumi kaŋŋendeko wano kaŋŋendeko wali mwana ntetenkanyi ekyokola kaŋŋendeko. That is all about fighting. You have to play your cards right and fight in a very good way. Kubanga ensi eriko engeri gye bagikolamu embi ey'okulwanako. You have to go under some rules. Ezo nazo nja kuzibawa. I have a book of rules of life. Rules of life. Yeah, if you want to go through life successfully. Waliwo amateeka g'olina. Waliwo g'olina okugoberera. Agunganga kopyo ku bantu abali prominent obutabo bw'ensoma nange kennyini obulamu. Yaman. Lwaki abagagga okukolera abagagga nkireete mu angoki balinga bataagaliza muntu yenna. Omugagga ayagala nnyo okulaba nga akugulidde emmere. Kanziremu ebibuuzo byakale ebyo tuli bigendako olulala. Kyendiriko kiri nti omugagga abeera awo anyumirwa nnyo okugulira ekyokulya naye ng'okuwa amagezi nti tandikamu ekiriwo bw'onakanga nze ani agenda okunjoleza engoye kale katugambe gwe anjoleza engoye ani ananjoleza engoye ani anasimula emmotoka yange kati ekyono nga kikyali awo ani anansuutasuuta boss abagagga baagala nnyo ekyo my friend boss nakukozesa n'ebitasana olw'okuba yagenda okuwa akaki kasente bona boolaba abajja near these rich people they do not love them but they love their money
You get it? Ate amugagga bwe yakizuula nti secret, the power is in money now. Okay, I have to keep this money. Akola nnyo n'oli gwakozesa tayagala ayitewo. Kyokka ne yeerabira nti ate bwe yandigudde eyala ate oyo eyandijjukidde byayitamu aba ayina attachment eyandibadde amusitula. You get it? You get it? So abagagga natural omuntu obwongo bw'omuntu buli selfish. Natural. Ogamba yeeyagaliza yekka kyova olaba n'ebyeddugo balabiwelkaminga kyova olaba you see yamani kali wange yakuwa example y'Obama yali president wa America taata we yafa mwavu naye n'akuba jakapooti n'azaala mu mukazi omuzungu owulidde n'akuba paasi ye yafiira na mu kayumba Kenya naye ng'akubye yafa mu ntambula ze mu bakazi bano betwagala nga yagaddemu erizungu eryamusiima oba yali ludda oba yali kulutulwawo erimusiima n'alyagala okitegedde. Kakati Obama teyali president wa America lwaki teyadda mu history n'agamba taata yange yafa mwavu kakati kikati. It is in the mind. The mindset will always destroy who you are if you don't struggle hard and kick out that slavery. That is, obulemu bwa bwongo. Eno tena jekosamu tuichayamu. Jekosamu esobola okukosa munnange if you are not strong enough. I told you the world is all about fighting. If you are not strong, you are not a strong fighter. If you are not a strong knight, you cannot go through. You cannot. Those are challenges we find in life. Those are some of the challenges. Family olaba taata olwagira nti yasuubula obumonde ebintu abaafunafuna kusente emmotoka we yamusanga nemukoona kakati muganda wange naye naafa yafa siriimu olumbe lwaikundu. You see? Dake bali ogambe bw'oba olaba tijjo ogambe naye abo abeeyagala bo baakola kinayo bo baakola ki. So can't I do this? For Christ's sake, can't I do this? Kino kiki bakoze kisaana okitege gezaako olemererwe ogezeeko olemererwe bagamba omwana tagwa kigo kimu naye amala n'atambula kitege gezaako olemererwe. Failing is part of life. If it wasn't there, life wouldn't be enjoyable. To want to celebrate is Wangu. Wanga umanyi waliyo okugwa obolaba awangudde asanyuka nnyo kitege. Politics waliwo areas ensobola okutakolinga about, but there are some zesaagala kwesa. Waliwo nawulirako bw'afuna kusembeza Museveni banjo. First and foremost, ku ngeri gyendabyemu gavumenti osobola okufuna sente ne batakutimba buli wamu wonna. Secondly, erinnya banjo bali misplacing ne bajjo. You get it? So banjo sagala buza. Banjo n'olumu bakuba essimu nga bakubidde nze nga bamanyi bakubidde bajjo. Nedda banjo sagala buze. Wote olya sente za gavumenti n'ogamba baziwaddemu bajjo. So balowooza baziwadde gwe. Olumu balowooza abantu balowooza balabye ebirinnya banjo. In fact banjo ye yasookawo kati bajjo najja later on. Kakati bagenda ne misusing erinnya bajjo ku banjo. My name is Banjo, B-A-N-J-O, Oli Banjo, B-A-W-J-O. Nebakuwaliza muwaliza sente za nebagira naye ng'atenze politics simulimu. Bajjo abaddemu politics. That is his line of business gy'akola ennaku zino. So I don't want to go there. So tolyanga kusaliza abasajja. Nze ndi muganda wa Kyagulanyi kyekisooka. Era ne Facebook ogiraba nayo erimu Kyagulanyi. Ngiraba. Kwegamba kiswaza nnyo okubanga ate zibirikingira mu kukuwa singa Kyagulanyi yampampa okitegedde sikiririza mu kukuwa nze neekolera ebyange mubirabye from day one. Emyaka omusanvu gye njogeramu mbadde mu mawulire mbadde muyimbi nga buli kenkola nkasaayo.
You get it? Yeah. So mbadde mu limelight era n'omuntu akyogera mba mwewuunya nti Bobi Wine ebintu bya Bobi Wine oba bintu nvudde okuba kantu ke nasooka okupostinga ne bagamba tutupostingira hano ku toilet abantu balina zi mashins okupostinga nga postinze ku double room. You get it? So kati buntuusizza wano ate bagamba bya Bobi Wine gavumenti yakuwa that one I get. Omuntu human mind olumu ekola mu bukyamu olumu nekola mu butuufu. You get it? Oyinza okulowooza ekikyamu ndowooza naabo abaana kirabika kino ndowooza naabo abaana. No, that is wrong. That is wrong. People can work. Kakati sooka ompulire Karimu bwe yakola n'agaggawala bagamba naye yali muganda Bobi Wine gavumenti yaliwo ebiseera ebyo katugambe omusajja kirumira abantu abamu tebasoma kugenda wala kakati tukirumira yali muganda Bobi Wine president ye yamuwa why is he one of the richest people nga teyasoma kugenda wala. Do not look for reasons to fail. Do not. It is not acceptable to fail because once you fail buli omu ajja kuddukako. Buli omu teri ajja nakunoonya my friend taliiyo okujjako nga kunoonya to your advantage. Ng'oli muwala mulungi oli muwanvu muli baavu tolina school fees najja akuweerere. Tulina okwekwasa nedda ebyo byonna bya research abiyita folofoto ebyo byonna folofoto kwemamaaza ntokola oli mu kwemamaaza kusereza gavumenti mu kimu kino. So bandi njagala tubeere nga tugenda maliriza kyenjagala ekya obeera nnyo mu bintu bya reedi okwofiira simanyi tugende ku bluku obitusobola akakuwamukwana omwagalira ddala mu kika kyange ne muganda we muwala oli simulabangako bintu bya life is a choice. Life is a choice. Olondako okusinziira kubanga buli omu agenda wagenda okusinziira ku kyalabawo n'enfuna gyafunamu maybe oba agenda gyagendawo ng'alina akati nga si era si buli omu nti ali mu kwogera bino muganda wange naye nze nkoze okutambi obulungi. So life is just a choice. I chose not to go as much as into that because I've got a lot of work to do. A lot of work to do. See? A lot of work to do. Yes, my brains maybe would be important there, but no, my brother is there. Yeah. Ogamba? Yeah. The politics of one big group. What do you know? Yeah, life is a choice. Ogenda mu mazina g'enkima olina okumera omukira kitegeera. That is the life. That is politics. That is all politics. Yeah, that is all politics. Bakulisa nebyotandiridde bakola ki whatever it is, that is politics. Yeah, man. Okay. Tusembyeyo gyendowooza mani nasente yetaaga kusoma nyoba education is good. Omuntu alina education abanga alina omuntu bw'obanga mwenna mwagala kudduuka olugendo lwa kilomita emu owa education alina akagaali oli wabigere owakagaali ku lusozi ayinza kalubirwamu naye kaserengeta atadduka pa emisinde mingi nnyo okusinga so abeera na plus education naye plus eyo okwegendereza kubanga education yeremaza okitegere kwe kusindika eggaali ku lusozi otuuka ku lusozi ng'osindika eggaali education takwata mu bikyamu eyasoma ayagala quite kola jobs. Remember mu rules z'okugaggawala tojja kugaggawala ng'okozesebwa zetuyita okugaggawala tosobola kugaggawala kufuuka mugagga yes olina okukolera ebbanga eggere ate n'okola ki nkigamba nnyo abo mikwano gyange n'abo bennyininyini be twasoma nabo ne mbagamba yes twalina meeting nabo ne mbagamba muganda wange mukola nemukola oli agamba banka amanijini amawacha I work with this one I work
You shouldn't be a slave to no one. Oyo goliko slave naye yakolanga gwe. Kolayo emyaka gye 5 vaayo weekozesa. Kubanga bw'okola ofuula nnyo. Abatasoma bamanyi obunafu bwabwe n'amanya oke. Amanda nja gatunda bino nja bitunda biri nja bitunda agenda agejja bw'ati agejjeza gwe w'omalira emyaka 5 okeera ku katebeko n'otuula n'onyiga kompyuta mbalansinga bintu bya mugagajja mbalansinga bintu bya mugagajja oli abalansinga bibye abalansinga amanda ge alima kalitunsi we abalansinga muwogo we kakati gwe omwezi ogwo ogenda kufuna ojja kufuna bajja kusasula obukadde 3 wasoma nnyo gwe gonna omulimu ogwakabinyo ye agenda kukuwongula bw'ati bibire ebintu ebigulira emyezi ebiri ati no ye ajja kukungula afuna obukadde 15 egyo myezi emekaaga nze ive nako abantu abatasoma bamanyi obunafu bwabwe kyekiringa omwana eyakuzibwa abonaabonyezebwa ewaka tayisobola kulemererwa nsi ate bino byaki omwana asobola okukola obwawusigala asobola okukola obwakoota asobola okukola ki asobola okukola ki naye bano abaana baffe betukuza tamanyi kukima mazzi tamanyi kulima tamanyi kukola ki tamanyi kukola ki agenda kubonaabona mu nsi faluuku abaana baffe ffennyini ffe tubakutogedde olw'ensonga lwaki ebintu byetugula abaana be batunda baba balinda omuzeeyi akubwati batandike atunda adigide akuba endongo yamanyi ennyonyi we ziri azirinya tazirinya for business purposes azirinya kola ki agendako kulambula mu holiday kitegeera some other people are investing in land investing in whatever agenda kuenjoyinga sente ezisukka ono za investing akomewo sente zeesala oli ne bw'aba yainvestinga byenkana bitya nanjo ne bwe mba nkoze ntya omwana wange najja ne batandika okutunda basooka bigabana okitegedde bwe babigabana olwo bikendedde jjukira nze mbadde omwabiina naye kati bwe babigabana nga bikendedde oli atunze so ako nako nno kabire kalowoozo kibi nnyo okotogera abaana kubanga emiti egy'enkyafu kitegera omwana yandikoziddwa atya omwana ngamba nti kati omwana wange simwagala mu haso ate nga abaana ba haso babeera mu komula zonna ez'okufuna ssente omwana yandibadde agezesebwa mu kugezesebwa okw'enjawulo abaana tugenda ne tubaagala nnyo edda gwe wakula bakukoledde birthday kati oziwulira kyezikulukutanga amazzi omwana ne bamukolera oba luno ne bebakolera oyo omwezi okitegedde birthday tekitegeeza annual day tekitegeeza myezi 12 okitegedde olunaku lwazaalibwa ekitegeeza nti n'ennaku z'omwezi nga 6 bwe mba nazaalibwa nsobola okugamba nga buli nga 6 anyway okukuza omwana ng'omusuusuta omubibiita oba omukotogera you must at least know your language olulimi lwo n'olwa maama we okitegeera awo oba omukonekitiza ku tribe eri n'eri bwe mubanga muli different tribes omukonekitiza ku tribe eri n'eri ekitegeeza aba ali welcome eri n'eri jukira luno olulimi luno luyitingana buli mwana lwamanyi kati oluzungu lwetusasulira kati aba ali connected to the modern world ali connected to limi ziri ez'enjawulo omwana alina okumanya for example omwana wo alina emyaka emeka amanyi ebika by'omuddo gwe nga bw'omanyi nti ono kalandalugo oli pasikalamu oli tabimanyi ate nga ne mu luzungu tabimanyi amanyi ekigambo kiri that is grass you see omwana n'akulanga tali connected ku nsi ye okitegedde nolaba omuzadde ng'ayimirira n'ayogera bino ng'amanyi a lot of things around him ettooke liri lya nakitebe liri lya mugulu oli bamuyita katwalo ono ne bamuyita serebera oliba naye ng'omwana buli kyoyogera bimuyita ku these are the people of today tukolaba tebaagala na nsi yaabwe bangi otweyanze nnyo tweyanzeege projekiti eno yakutwalidde sene
Banjo kyenkumanyiiko ani engineer w'ebizimbe bino. Tetugenda yeeyo. People are watching. The government is watching. No. Kuba oyinza okubaayo omuntu oyo ayagala mukulaningira. Obote yagamba never answer some questions. So I agree with him. Some questions are poisonous. Are being answered. Newe balikola bangi. Ngezaako mukumanyi. Balikola. Namaffe yatugambanga eddembe ly'omunaku kwekolerera. Taata waffe n'atugambanga banna bange muli banaku mukimanyi. So nina okwekolerera. Kyagulanyi n'agamba atya? Kyagulanyi agamba atya? Kyagulanyi agamba weeberere nnyo. Mama yagamba atya? Mama wange yagambanga eddembe ly'omunaku kwekolerera. Ng'agamba kola ng'omuddo olye ng'omwami. Mama n'agamba atya? Taata n'agamba mwana wange oli munaku gw'olina okwijja mu nnaku. Kyagulanyi ayingirawo agamba atya? Weeberere mmwe. Tweyanza nnyo Banjo. Naye nga byonna bisoboka. Byonna bisoboka. Omanyi bw'obyogera olaba nga byangu okukola naye bw'otandika okubikolako. Nina project gye nakola nga Facebook nga mbulirira abavubuka naye nga ndaba views, ndaba ntono views, ndaba likes ntono. That is why I gave up ne ngamba kiki. So kikulu nnyo. Ebyamakulu ababirya ate abo abatono b'okutteko ababirabye munnange babifunamu nnyo teweetaaga namba. Nja kwongera nnyo Facebook yange eri Banjo Uganda. Akiddemu bino ebyamagezi munaye tebibaako ddemu. Bibaako bantu batono naye ate abo abatono babeera interested. Maruku ne kano kafuku batukolere platforms nga teziriiko bibiina byabufuzi. Platforms where we can talk inspirational words to these young kids. There are no programs for the youth. Batunulira bintu byanjawulo n'olaba programs ez'enjawulo. They don't have. Let's create a way to nurture these people, to upgrade, to at least to accommodate them. Because kati abavubuka bayinza tegeera lulimi lwo. Bayinza ukitegeera. Bategeera nze abafaanana nze ow'amalaasi nze owaki nga njogera ensawo mulimu akaseke nga njogera ndi ku flash nga nsobola n'okusalako. You get it? Nebatuvuga otujja mu music, nebatuza mu entertainment, nebatuza mu politics, nebatujjayo nebatutwala oba wa vumbula. So tugenda okugira omuvubuka akuze nayinga tewali amubudaabuda. Kwegamba ekintu ekiri sensitive ennyo ekisinga okuba ekikulu okuza otya kubanga omuntu okubeera successful in business olina n'okumanya omuntu omupandolinza otya. That is why ebiseera ebimu sitakolinga direct kola business eno kola business eno kwekennyini nkuseetinze ntya okubeera ng'osobola okutuula mu business eyo nebeera successful. Bw'ogituulamu bw'ogenda n'ogituulamu ogamba nina kukola kino nina kukola kino nina kukola kino nina kukola kino. Tweyanza nnyo tweyanzeke Banjo. Next episode leeta ebibuuzo byo buli nga wekimubuuziza direct wagenda okyansalira. Banjo bw'oŋŋambye saagala weebuzeebuze wetuddamu okukola tukutandika okubuuza alona nibyo okupalapala nnyo wendi oba politics oba kukola ki byonna babuuze. Ebya politics babuuza bagenderera sibigenda nnyo ebya politics. Kyakabi bannange bless abaana ba ghetto kyakabi nnyo. Yaman ne Kyagulanyi ne Mickey ne John Ganja.